Nze okumala egobe mchibia kubanga limuwa dobulu. Mfofolo wabula ngali notoli busi ngoli jeko. Waluna masaza malala okuli Georgia, Nevada, Arizona, sako na masaza agawadde Biden obuwanguzi. Bwatyo Donald Trump na alabika nga atulabi yeko nyo. China jukirwa nti muna Republican Donald Trump yera ngilirako kulokusa tulasa bitieno nga bwawangudde akalu ka Ameriko. Mnondi ogwo kubiri na yolu okuba yali aina kuogera ku kino. Abobu yinza mugwangiri wabayo ni bategeza nti obululu mugwangiri ya Amerika bucha abalibwa era ni basamba ja ebyo ebyali bilangiri dua Donald Trump. Na Republican Joe Biden yagenda yagenda okubera omukulembeze w'eggwanga ya Amerika akyasinze obukulu ngono mu kiseera kino aweza emyaka egy'obukulu 77 era kino kitabikanga kingidde mu byafaayo by'eggwanga lino kubanga Amerika ebadde tefunangako mukulembeze mukulu kutuuka wano nga gy'emyaka gye watandikidde ekisanja kye ekisooka. Bwe bityo bwe bikyali mu ggwanga erya Amerika tujja kwongerawo kubibatuusaako naye nga bino byenkuwadde oboolyawo emikutu egy'enjawulo bifaanagana kubanga emikutu